Omukumi wa President w'ekibiina ekya National Unity Platform nga Achileo Chivumbi yakwatibwa ab'ebyokwerinda wiiki ewedde olw'okukozesa ebintu by'amagye leero asimbiddwa mu kkooti y'amagye Makindye nga kkooti eno ejjumbiddwa ab'eŋŋanda emikwano wamu ne bannakibiina kya National Unity Platform. Chivumbi atuusiddwa mu kkooti ku ssaawa 4 n'asomerwa omusango gw'okubeera n'ebintu by'amagye okuli amayinja g'eddala lya Lieutenant Kano agagambibwa okuba nga gajje lya UPDF ng'empaaba eno esomeddwa ssentebe wa kkooti Brigadier General Freeman Mugabe. Bannamateeka ba Chivumbi okubadde George Musisi wamu ne Benjamin Katana bategeezezza kkooti nti omuntu waabwe yatulugunyizibwa bwe yali akwatibwa ng'alina amabwa ku mutwe n'ebitundu by'omubiri ebirala era nga yeetaaga okufuna obujjanjabi ebweru w'ekkomera nga basabye ateebwe ku kakalu ka kkooti. We have interacted with the accused person who has informed us that on the day he was arrested, he was badly beaten by the arresting officers who were in civilian wear, and he indeed bears physical marks of beatings right from the head and all over his body, and he is in need of medical attention. Banira basabye omulamuzi baweebwe essimu za Chivumbi ezamuggyibwako ng'akwatibwa wabula Captain Alex Mukwano w'oludda oluwabi ategeezezza nti ye teyaliyo nga Chivumbi akwatibwa era nga tamanyi bya kumutulugunya wabula ategeezezza nti zo ssimu ze zitwaliddwa bambega abakola ku kunoonyereza ku fayiro ye nga baakuzizza nga bamaliriza. We are not there when the accused was arrested, so we don't know what happened there. But definitely, I'm not aware whether he was beaten or not in my knowledge. Emisango egisomeddwa Chivumbi agyegaanye era omulamuzi n'agaana n'okweyimirirwa kwe ng'amusindise mu kkomera eruzira okutuusa nga 2 omwezi ogujja oluvannyuma lw'oludda oluwabyo okutegeeza nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Kkooti emusindise kwa limanda paka ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogujja mu kkomera eruzira. Tugenda kuteekayo empapula. Tugenda kumusabira okulaba ng'afuna eddembe eryakaakati. Nzaneeti Namatovu ku lwa KSTV agaleero.